Omukazi ategerekese nga maama nakanga abeera kamwokya mu East Nsooba yakutte abaana be babiri omu nga wa myaka 6 n'omulala wa myaka 9 n'abasalaasala engalo n'ejjirita nga bagema ye kyayisa obubbi. Meka. Ani azibye? Maama Naka agamba nti bano babbye ssente za muliraanawe 5,000 ze yabadde asibye mu katambaala ak'omu ngalo kwe kusalawo okukola kyayisa okubalambika nga bakyali bato. Abantu bakunganya okulaba maama ono kyokka ne yeesibira mu nju n'atandika okubaweereza ebigambo. Oyosanira kubalala nze sasanirwako. Bwaguddewo abategeezezza nti bwe baba baagala bamutwale ku poliisi bamuwawaabire ekinyizizza abantu ne batandika okumuyisaamu empi n'abalala ne bamugwira ne bamumalirako essungu. Muliraanwa ategerekeseeko eri maama Edeku agamba nti yeegayiridde maama Naka asonyiwe abaana kuba ensimbi ze babbye entono nnyo naye kimubuuseeko okulaba ng'abaana abasaze essaza ejjirita. Oluvannyuma abantu abadde abanyiivu bamuwalabanyizza ne bamutwala ku poliisi kyokka poliisi bagisanze mu kkubo n'emuyingiza mu mmotoka n'atwalibwa ku poliisi n'abaana be. Sise birungi yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV.